Ataba sajja okumera amabeere kye kimu ku bintu ebisinga okubuusibwa amaaso, naye abakugu bagamba nti kino kya bulabe nnyo nnyini ddala. Dr. Brian Njogezi Tebuseeke agamba nti kino kisobola n'okuleetera omuntu ekirwadde kya kkookolo. Samla Hanifa ayogedde n'omusawo ono, katubuulire ebisinga ku ebyo. Abasajja okusuna amabeere kye kimu ku bintu bye batwalanga ebya bulijjo, naye ng'abakugu bagamba buno bulwadde ddala. Okusinziira ku Dr. Brian Njogezi Tebuseeke, kiva ku musajja ng'alina omubiri ogulimu ebirungo by'abakyala. Kati mu bano abasajja abafuna gynecomastia, androgens ezo, most gye tuyita testosterone, ekendeeramu. Kati ate obukyala ne bukola ki? Ne bweraga. Ne kati obukyala obwo bweraga, kati awo afuna obulwadde obwa gynecomastia. Dr. Brian era akkaatiriza nti omusajja okusuna amabeere kyandimuviirako okufuna obuwuka obuleeta kkookolo w'amabeere. Kizibu okusanga omusajja nga mulwadde wa kkookolo waki? Wa bbeere. Kati omusajja yenna yenna w'alwala obulwadde buno, kiba kitegeeza agenze mu sayidiyo ey'abakyala, asobola okulwala kkookolo waki? W'ebbeere. Dr. Brian ayongeddeko nti oluusi abantu bakozesa eddagala eribaviirako obulwadde buno, oba oluusi ebirwadde nga kkookolo, akafuba n'ebirala nabyo bisobola okuleetera omuntu okufuna obulwadde buno. Pathological gynecomastia, omuntu okubeera nga alina olwadde obulwadde obuki obulala. So amabeere ago ne gagejja nga kiva ku ki? Ku bulwadde omuntu bw'alina. Kati obulwadde obwa mitendera, ayinza okuba n'ensigo nga ndwadde, waliwo ekintu kye tuyita pituitary gland nga ndwadde, liver nga ndwadde, obanga alinayo obulwadde nga akafuba. Okugejja amabeere mu basajja kimalako bangi emirembe, naddala nga bali mu bannaabwe era awo batandikira ddala okugakweka, so ng'ate bwe baba nga baganguyidde bawonera ddala mu bwangu. Ekirungi kyabwo, genda bakebere okole ki? Owone. Gwe weefeeko bulungi, genda mu ddwaliro. Regional referrals nyingi, national referral weri yeyina Cancer Institute, buno obulwadde buwona. Bangi beesuuliddeyo gwa naggamba ku bulwadde buno, naddala ku ssemazinga wa Africa, wabula si bwe guli mu nsi za Bulaaya, kuba bo bafiirako ddala nga n'abo ababulina babalongoosa nga bwe guli mu ndwadde endala. Emirundi egisinga tuzze tusingana abaana abato ab'obulenzi, abavubuka n'abasajja abakulu nga bakulira ddala amabeere ageefaananyiriza ag'ekikyala, naye nga takimanyi nti kino kirwadde era kiyinza okuviirako okkookolo bw'oba nga tokyanguyidde. Kura Kingdom TV, Samla Hanifa amalindirire. This is Kingdom TV.